Uganda News Updates. Banange tusabire Kenzo. Embeera gyali mu ssaawa ya leero si nnungi yadde n'akatono. Obulamu Eddie Kenzo bwalimu essaawa eno si bulungi yadde n'akatono. Kenzo akoze Facebook Live olunaku olwaleero naye nga ali mu maziga meereere. Kenzo abadde mu maziga meereere. Ekintu Sheikh Muzaata kye yakola kyanyiga nnyo obulamu bwa Eddie Kenzo. Ebigambo Sheikh Muzaata bye yayogera ebyali bikambagga, ebigambo ebyo nga talinaamu yadde n'ensonyi, mu butuufu bikosezza nnyo nnyo obulamu bwa Eddie Kenzo. Era nga Eddie Kenzo avuddeyo n'okukaaba amaziga n'akaabira ddala. Amaziga ag'ekisajja mugamanyi gava wala. Naye Eddie Kenzo akaabye amaziga n'agamba nti Sheikh Muzaata oŋŋamba otya okugenda okuwasa nnyoko? Oŋŋamba otya okugenda okuwasa maama wange nga nakulira ku street? Maama wange namumiisi nga saamulaba nako. Taata wange saamulaba nako. Nze nakulira mu bulamu obubi ennyo nga bw'okiwulira. Weyabaye nti nali street kid, nga mbeera ku street oku. Mukimanyi bulungi nnyo abaana ba street embeera gye bayitamu. Olunaku luyinza okuziba nga talina yadde n'ekyokulya, naye n'asulirira awo enjala asobole okukeesa enkya, ate enkya akole afune ezo z'anaakola ki, z'anaalya enkya. Naye nga obulamu bwa Kenzo essaawa eno buli mu katyabaga, azini obulamu bwa Kenzo tusabe busabi nnyo nga bw'okiwulira. Agambye nti Sheikh Muzaata nkukomerawo, Sheikh Muzaata nkukomerawo, obulamu bw'ontaddemu essaawa eno bwa maziga meereere. Era nga byonna byonna bye mbadde nkola eno gye ndi, mbadde ndowooza ku ggwe wekka wekka, ggwe Sheikh Muzaata. Eddie Kenzo bw'atyo bw'ayogedde ku Facebook Live gy'abaddeko olunaku olwaleero. N'agamba n'okugamba nti nze gwe mulaba nze natoba. Eddie Kenzo yatoba. Yatuukanga ekiseera nga talina kyakulya n'akaaba, n'agamba maama singa waliwo n'olaba amaziga essaawa eno genkaaba, maama singa w'oli n'ondaba essaawa eno amaziga genkaaba. Yoyo Eddie Kenzo yayita mu mbeera embi ennyo ennyo ennyo. Era nga Eddie Kenzo ndowooza Mukama yawulira buwulizi maziga ge, amaziga ge yakaabanga Eddie Kenzo Katonda n'agawulira n'amuwa oluyimba. Era Kenzo bwe yatandika okuyimba, abantu baamwagala nnyo n'ennyimba ze ne bazaagala nnyo. Ndowooza mujjukira bulungi ennyimba ezimu ku zo nga Sitamina. Sitya Loosi lwe luyimba olwamuyisaamu, ne lumuyisaamu ku booda ne lukulosinga Uganda ne lugenda mu nsi endala zonna ne mu America ne lutuukayo. Era ne lumuwanguza ne awards ez'enjawulo. Essaawa ya leero ye muntu omu ku boogerwako, omuntu influensinze abantu ab'enjawulo. Bantu bangi ba influensinze bayitirivu nnyo nga bw'okiwulira Eddie Kenzo ono. Era bangi bamulabiddeko, bangi bamwegomba, bangi baali mu kulabirira. Ayina abaana ennaku zino baalabirira, naye ng'abalabirira nga akwata ku ssente ze ezo zaakola mu bivvulu, ssente ze ezo zajja e Bulaaya ng'avuddeyo okuyimba
n'abalabirira n'abatwala ne ku masomero n'abawa ekyokulya naye nga tabazaala yadde n'akatono kubanga ye mumanyi bulungi ayina abaana aba babiri Amaru Musuuza n'oli omulala naye nga obulamu Eddy Kenzo ssaawa eno bwalimu bwamaziga akaabye n'okukaaba amaziga gali gennyini nnyini amaziga g'ekisajja gava wala naye Eddy Kenzo akaabye amaziga bannange tumusabire Sheikh Muzaata bw'oba gy'oli yonna yonna gyonna tukusaba mu buwombeefu obw'ekitalo okozese ekitiibwa kyo ky'oyina n'abantu abakulabirako abasinga weetondere omuvubuka ono kubanga omutadde mu maziga ennaku yonna gy'alabye ekyo ekigambo gw'oyinza okukiraba nga ekigambo ekitono kye wakozesa mu bulamu bwa Eddy Kenzo naye ye akiraba nti ekigambo kinene nnyo mu bulamu bwe kubanga teyalaba ku maama we teyalaba ku taata we teyalaba ku bazadde be oyo Eddy Kenzo gwe mulaba era nga tumusabire webale nnyo oli ku Uganda News Updates ky'oba olina okunkolera nyiga akagambo subscribe subscribing okommentinge ate olikinge mwebale nnyo mwebalire ddala.